Mwabale kwe kumira kumukutu kwa Uganda lifestyle mzi siga wa Murishidi. Akumulade guneno mkulete densi kumi ezichasi mzi okufuru mimoro kenyinji. Nsisi neno onjaka na walabobe guangalio mweriri. Wanana mugwange lya Uganda tuita kila motos irange yu ebesinga saidi zeyo nakasongola walone dale tali zimi wa saidi zeyo. So mumbera wetu njaka tuwete gireze na umanye Uganda imiridewa ate amawanga malaga imiridewa. Banji mwegomba ukufuga ko mamotoka ate no muimbi omu ya sobo lukubanga achikubamu na kaima ndigendo ugule motoka oleme kufa ngatoguze motoka. Ati manya chikache motoka chiva munsi ichi gigana mawange kumigen kule tete na wegate kunsi yaba manya. Gwanga la China diri kuate chifechi soka iranga mubira habili mwesaru ya furumia emotoka obukade makumi ya asatu. Lyafulumya emmotoka obukadde 30 eranga kampani ezikola zine emmotoka kuliko eya Saic Moto, BYD ne Giri eranga waliwo n'ama kampani amalala gavebwe lw'eggwanga agakolera mu China emmotoka nga kuno kwe kuli Volkswagen kosane Toyota esinzira mu Japan kati China ekoze nnyo emmotoka ensangi zinene ez'amasannyalaze era ng'ebitundu 6 ku buli 10 emmotoka eziri katale ez'amasannyalaze zikolebwa China. Era emmotoka zineno zikolebwa mu bino ebibuga wammanga. Ekibuga Shanghai bakolerayo ekika ky'emmotoka eza Tesla ne Saic, ate Guangzhou bakolera Toyota ne Honda, Changchun bakolerayo FAW Group gy'esinziira, ate Wuhan waliyo Dongfeng. Gwanga erikutte ekyokubiri lina United States of America. Era ng'eno bakola emmotoka ez'ekitiibwa ennyo. Lina eggwanga yewafuutuka emmotoka ya Ford. Ford ze zimu kampani z'emmotoka enkadde ennyo mu ggwanga erya America. Kampuni endala omuli General Motors, Tesla, era ng'eno ye leading company okukola emmotoka ez'amasannyalaze ng'ekola emmotoka omuli Model 3 ne Model Y. Waliyo F-Series. Eranga muneno F-Series ekole motoko ekika omuli Cadillac, GMC ne Chevrolet. Kati ya makampuni ganeno gasangibwa mu bino ebibuga wammanga. Detroit waliyo kampani ya General Motors, Ford, ate Fremont ne California waliyo Tesla, Dearborn, Michigan ne waliyo kampani ya Ford, Arlington ne Texas waliyo era kampani ya General Motors. Kati ya mamodoka US ege singo kukola ege exportinga munso muli Canada, Mexico ne Europe. Eranga eno mugatte efulumye mmotoka obukadde 10 mwemitwalo 6. Kitegeeza nti mmotoka zefulumya zikubisamu abantu abali mu Kampala emirundi 5. Japan yekutte ekifo ekyokusatu. Eranga eno waliyo kampani ez'enjawulo omuli Toyota, Nissan ne Subaru. Honda era zezimu ku kampani ziri mu ggwanga lya Japan era ng'eno ekola ebika by'emmotoka omuli Civic ne CR-V Nissan. Ebibuga gye bakolera emmotoka zineeno kuliko Toyota City ng'eyo bakolerayo Toyota, Yokohama eno bakolerayo Nissan, Hiroshima bakolerayo Mazda ne Amamasu eno bakolerayo Suzuki. Omugatte Japan efulumya obukadde bw'emmotoka 8.99. Eggwanga likutte ekyokuna ye India. India enekola ebika by'emmotoka ebyenjawulo era nga kampani zizikola mulimu Maruti Suzuki era ng'enokolaga ne kampani ye Japan. Bakola brands ez'enjawulo ez'emmotoka omuli Wagon R, Baleno ne Swift, Hyundai Models nga muno mwe muli emmotoka nga Creta ne Venue, Mahindra naye yo kampani namba. Kati bino by'ebibuga amakampani gano mwe gasangibwa. Chennai waliyo kampani ya Hyundai ne Ford. Gagwon waliyo Maruti ne Suzuki. Mupune nobelayo Tata Motors, ate Musanand nobelayo Ford. Emmotoka ya India zekola ez exportinga mu Europe, Africa n'ebitundu ebimu ebya Asia. Omugatte India efulumya obungi bw'emmotoka obukadde 5.85. Eggwanga erikutte ekifo ekyokutano ye South Korea. Ene South Korea efulumya obungi bw'emmotoka obukadde 4.24. Kampani zifulumya emmotoka kuliko Hyundai Motor Group ne Kia Motors. Hyundai yesinga ofulumya emmotoka mu ggwanga lino era ng'ekola emmotoka ez'enjawulo omuli Hyundai i20 ne Hyundai Nexo. Bino bebuga musangibwa kampani zikola emmotoka zino. Kuliko Ausan eyebakolera Hyundai,
Haosong bakoleyo Kia, Gwangju nayo bakoleyo Kia, ate Asan nayo bakoleyo Hyundai. Kampuni ya Kia ekole motoka zinene wa manga. Kia Seltos, Sportage ne EV6. Egwanga likute namba mukaga ligwanga lya German. Bujirimani eno bakole motoka ezenjawulo na dale ezize obuyonjo, Mercedes Benz, BMW, Volkswagen. Volkswagen eno yekole motoka omuli Golf ne Touareg. Bino byebibuga omuli kampuni zine zikole motoka. Wolfsburg bakole Volkswagen, Stuttgart bakole Mercedes Benz, Munich bakole BMW ne Ingolstadt bakole layo Audi. Kampani ya BMW yakole bikole motoka ebyenjawulo atenga bya buyonjo omuli BMW 3 series ne Mercedes Benz E-Class. Ateyo Audi nekola modo omuli Audi Q7 ne e-tron series. Wanonga German efulumya omugatte emotoka obukadde buna mwemitwalo 10. Egwanga likutte ekyomusanvu ye Mexico. Waliyo kampani z'emotoka omuli General Motors, Ford, Nissan ne Volkswagen. Era nga Nissan ye kampani ekyasinze okukola emotoka enyingi mu ggwanga erya Mexico. Yuka nakugambe n'oba owulidde amannya g'amakampani ganeno mu mawanga amalala, manya nti enebeera branch. Kati amakampani gano gali mu bibuga bino wammanga omuli Puebla bakolera Volkswagen, Aguascalientes bakolerayo Nissan, Silayo General Motors yekolerezaayo ne Hamosiro bakolerayo Ford. Omugatte Mexico efulumye emmotoka obukadde buna. Mu kifo ky'omunaana mulimu eggwanga erya Spain. Spain eno nno ekola ebika by'emmotoka ebyenjawulo. Era nga wano erina kampani omuli Volkswagen, era ono ng'erinamu ettabi erya Seat. Seat eno abazungu emmotoka bajagala nnyo olw'ensonga nti si ya bbeeyi nnyo n'amafuta tenna nnyo. Waliyo PSA Group eno nno nga yekola Peugeot ne Criton ne Citroen. Ate Renault ekola Sedans ne Saab. Seat esangibwa mu kibuga Montreal, Peugeot esangibwa Vigo, Zaragoza waliyo kampani y'emmotoka emanyikiddwa nga Opel, ne mu Valencia waliyo kampani y'Abamerika ya Ford. Bano ng'omwaka gwa 2023 bafulumye emmotoka obukadde 245,000. Kati eggwanga likutte ekifo ekyomwenda ly'eggwanga lya Brazil. Brazil eno nno bakola emmotoka mpitirivu nnyo, era ng'ezimu ku kampani ziri mu ggwanga lino waliyo Ford, General Motors, Volkswagen ne Fiat. Era nga Fiat z'emmotoka ezikyasinze ovugibwa mu ggwanga lya Brazil. Bino bebuga wali kampani zino: Betim waliyo Fiat, São Bernardo do Campo waliyo Volkswagen, Gravataí waliyo General Motors ne Kamakali waliyo Ford. Brazil omugatte efulumye emmotoka obukadde 232,000. Eggwanga likutte ekifo eky'okumi ly'eggwanga erya Thailand. Nno waliyo kampani omuli Toyota, era ng'eno Toyota esinga kukolerayo emmotoka ekika kya Fortuner ne Hilux. Kosa kampani endala ye Honda, Mitsubishi ne Isuzu. Omugatte Thailand ekola emmotoka kakadde kamu 84,000. Kati agugema mawanga 10 agakyasinze okufulumya emmotoka ennyingi. Kampani ezimu ozuuli ya mawanga amalala lwa nsonga nti zituuka ekisaanyi ne zisajja kula ne zigenda eyo ne zikolayo branches endala. Emmotoka zino ziba zifulumiziddwa mu eryo eggwanga, kitegeeza tubala nti eryo eggwanga lye liba lizifulumizza. Kati ensi gy'eraga bakola nnyo emmotoka ez'amasannyalaze, kitegeeza mu biseera ebitali bya wala mujja kwekanganga ne wano e Uganda tuimportinga emmotoka z'amasannyalaze. Mu mbeera bw'etyo ago ge mawanga 10 agakyasinze okufulumya emmotoka ennyingi. Na wano mu Afrika waliyo amawanga agafulumya emmotoka ennyingi omuli South Africa ne ggwanga erya Morocco. Nze Ssegawa Mulishi.